ku stage awo najja nankumbi wali nga akabunji akazimbe ke bayitanga badna masaka nga wabeera nimuweka n'agenda nze nga bobo bakola appointment kyabwe nga bagamba ku muno nanga nafuna entamu nemuga mukyate okimanyi ngirina nga nvuga lubaluse oyina ka 10 bakaita otya yali gundi yali limited waje etyo bannange ye yavaako okukola Toyota 10 ye model yavaako okukola 10 naye nga yene yalinga ka pick up emabega nga berayo gundi ate waka 10 nga bwogiraba nga bwolaba touring naye nga ya saloon singa si estate ati nemu agenda okulaba n'otula mu nkata n'omunona naafa manyi yali yafudde dda naafa ogwokubiri ate nga gyali tebafa no parking n'omugamba omukulu akuyita nzigulawo olweggi munene akuyita naye nga munene kyakuyita n'osigala teriiyo golden boy yayita nakifuna ekyo yali tannaba mu mwaka ogwo gwe gumu naye nga ali olaba okumukisa gundi gwalina kiringa saawa zino ani pazo okuyita nani pazo ya sagala okole mu bintu olaba okugeraageranya kafeero ku muntu gw'oyagala okumugeraageranya ko oba bovoola kubanga kuwemula nga mugenze kwanjula ojja njagala nnyo abantu abatulaba bagera bafune ekifaananyi kale kibanga olwaleero wano wetuli ne muba nga mwetambulira bamme motoka konvoyi ya president neeyimirira akubuuzeeko kubuuza kuni munnanga oli otya ojja ogenza mubayimbi temuli simulinaamu kati gonankaka kuba naye ate oba simulinaamu enkana kati ate naamugerageranya nte kubatamwenkana nedda kati anti gwe obalaba bwotyo nze wenabeererawo nabo ne bwe twali naye sirina gwe ndaba yali yenkana levo kwe yali laba ku kya pulezidenti oba okikasuse wala nnyo anti gwe olaba otyo naye nze bwengeraageranya kuba nze naliwo nendaba gye nali nkirabamu kati kifaanana nga bwolaba Argentina ng'oli abadde atambula bibye Messi n'asiba emmotoka n'agenda n'amubuuzaako waliwo ayinza okugamba mutomumanyira oba kale obadde otambula mu kibuga nga Lisbon kojja tukomewoko kale nka miliyoni King Saha kati nga ugamba nti King Saha akuyita kale katumuteeke ku level eyo katumuse tumugyeyo tumuteeke ku level ya Saha nti Saha akuyita olaba ne Saha yabuuza ku muwala wa Salim Saleh teyagaana kituufu kati nayo kati eyo level nayo kali we yagwa kati n'oli bwe yali nga naawe ne bw'obeera gwe oli school girl we yali asoma yes nakkize ne mutwala ne ampise era muvuga ne muteeka we yali aŋŋambye muteeka atuukawo ng'alaba kafeero mwali awo nze I set the ball rolling omupiira n'omala ogumusetinga kiringa omupiira okuwa ate n'agusiba bulungi nnyo awo yagusiba bulungi nnyo n'agukuba mu neeti ti okuva olwo nga n'obaako kyonjogerako nga Robbi n'akutta maama okuvako olwo muli muti paka leero mu bizibu byonna nga tubeera ffenna byonna buli ekibaawo era ye akikkiriza mu mutima gwe nti ebizibu byonna ebyamutuukako yegwe wabireeta na buli kimu naye nemugamba naye yasinga nnyo okunjeregera ku mmotoka gye namukimanya emmotoka yalimu ebiraka wansi ng'olaba naye nga yeyange nga olwaleero waliwo n'abatalina bicycle kati ate nze bwe mba nalina emmotoka mu biseera ebyo wadde yalimu ekituli oli musajja w'amaanyi kuva dda nga oli musajja wa ssabu kati bwatusinkana twaddamu okusinkana nga buli lwaddamu lwetusinkana oba anzijukiza emmotoka akujukiza emmotoka enkadde ekikoze byeddoboozi nno lotalizannyira abantu sijja ddizannya n'ekirungi wanga tugenda munoonyaako njagala abyeyogerere bwe ndizannya n'ambuuza nti waki wazannya eddoboozi wazannya ebintu ebyo kati katumulinde yennyini ajja ddyeyogerera
kati gundi nabeeranga mu mutima gwe. Kafeero yalinga ajja ssaawa 4-5 kutuuka mu kibuga naye yatandika okujja ssaawa era nganze 3 nga 3 zimusanga atuuse wetubeera tusinkana tula breakfast yaffe bwe twabako bakuyita mu nnyimba zabangawo. Yali ayagala nnyo, yalina ekintu kimu nga tayagala kulikodinga nnyimba nga apapa. Okay. Nga buli lwafuna atwala obudde bwe. Nga buli lwaba alina oluyimba yakutuusiza okulikodinga. Tulukola ne tulutereka ne lubeera we luli. Ne tuzigatta luvannyuma. Ate yali olw'okuba tayagala kwera ng'atya nnyo okukola ensobi. Kati nga ennyimba ze bw'azikola buli kigambo ky'ayagala okussaamu nga tukirikodinga. N'akugamba nti akati kino tujja kikyusaawo naye twali tukoze kino nti kale ng'akirikodinga butagala kukola nsobi endala yonna. Kojja mu bigambo by'oyogedde ekifaananyi kyenfunye Bisiriki lwasinkana Kafeero ng'olwedde ali ku piiki ye. Waliwo emboozi gye twayogera off camera n'ondaga nti Bisiriki ayina kyamaanyi kye yagatta ku bulamu bwe bw'okulaakulana kwa Kafeero. Kino kijjira kitya mu mbeera mwe yali kuba yamusanga olwedde ali ku piiki kitegeeza ali akola ssente ng'era alinawo. Osobola okuba ku piiki nga naye tokola ssente. Okay, Bisiriki bw'ashepinga atya obulamu bwa Kafeero? Kati mu Uganda mulimu omwana gwe bayita Tengetenge. Tengetenge talina wadde omutwalo. Naye olaba ebintu by'abadde akola mubadde mumulabamu nga mulowooza musajja wattu nga abadde amaniginga ebintu bye yali yamubba. Naye akayanira apo awo naye ng'omwana olabye bw'afaanana kati za akawunti zonna talina yadde access anti kati naye gw'olaba bw'afaanana naye akugamba nti okugjako essimu ya iPhone gye yali ate nayo gye baagibye. Kati awo wenkugambira Bisirikirwa Kafeero yali akola anti kati Bisirikirwa bwe yayingira mu bulamu bwa Kafeero teyaleetamu binombo ndeese miliyoni 2-3. Yakola proposal nga ya bukadde 152. Koja proposal etiye anti okukola ng'olina omulimu gw'ogenda okukola. Yes. Olina n'omatiza ekampuni n'oginyonyola nti tunakola tujja kusobola ekampuni ejagenda mu maaso bweti ng'efunye kino mufunyemu kino na kino na kino ne mileage ejja kuba bweti. Kampuni nekkiriza nti kati mwagala sente meko tukolera ekyo kitwagala bukadde oba 3. Bw'ate oba yatunda teepu obukadde 65. Bwe mwali mutatundangako before. Bisiriki ajja ne proposal ensava nga ye mugezi ng'omukazi. Stebon era we Masaka obungu buyabujjawo natural abeera mugezi. Olowooza Yesu bamuzadde ku mulembe guno naye teyali mugezi. Abantu nakubulya mu lifetime mbeeramu ne bakola omuntu Katonda n'atonda omuntu mu budde bwe buti nga mugezi n'abeerawo. Ne bakola omuntu ng'ali mu mbeera bweti n'abeerawo nga yajja mu kuyingira mu bulamu talent gye yayina ng'ogifunamu ssente olina kuba n'omuntu nga Bisirikirwa. Era kyova olaba nti Bisirikirwa bwe yayingiramu obulamu bwa Kafeero ne bukyuka. Okay. Proposal and management. Kuba yatuuka ekiseera kubanza natuuka ekiseera mu 2022 mpaayo mu buli Kafeero nafunye omulimu. Okay. Naye tukisinkaniga kakiri Friday tugende wanga akuyita ku chapa twemibimba. Oleo tuyita okucapa amasanga n'emibimba kati nga byawukanamu. Okucapa amasanga to kiba kitegeeza kugenda we mukola ki wanywera nga yagenda okunywa ebimba nga mugenda wanaakolera. Okay. Coding ozimanya nze nkitegeera kati nengamba nti anja kubanga nzija ngenda ku mulimu gye nali nfunye. Naye era nga tusikwatagana bulungi aba agenda oluusi n'ayitawo n'aŋŋamba nti kati mbadde ngenda ne ŋŋamba oba omaliriza ne mpitawo nengamba nti tugende. Kati nga buli gundi kya proposal gyakola eyitamu era nga akasente kafunibwa mu bungi. Gundi ne kampuni MTN n'emuwaddiirwa olowooza ebeera ya bukadde 2-3 oba zaali mu bukadde nga 2 oba 3. Ebiseera eyo mu 2000 ne gundi n'egira sente zaabangawo. Gundi nze era ŋŋamba abantu bonna Kafeero okuba okugaggawala naki
Bisirikirwa Robina kuba yali nze kati nalimbira ne naye nga sisobola kukola proposal nga sikisobola. Naye omwana ow'obuwala ono bwe yajja n'abanya target n'engeri gy'agenda ogikokozesaamu ndowooza bwe yagenda Makerere oba yasoma marketing ekituufu n'abimanya mwalimu ka marketing ate era gundi ye yamuweerera yamugamba nti genda osome Ankafeero naye nga amutwala ku simu twatuuka lumu ku ssomero tumutwalidde essimu ensi n'efa si yali efudde mumutwalidde essimu Kafeero mu mativu obulamu bwe nga awulira mu mativu yafunye omuntu amuwa eddembe yafuna olwo nga Kafeero yagejja nako okusinga we yali n'afuna ku mubiri n'afuna omubiri era ndowooza ekisali mu luyimba lwe bayita gundi omulamu kati oba baluyita mu luyimba siirabidde obwensi mwayimira kati namatovu buli kimu nga nkikuwa obeera onoonya ki erinnya kale erinnya ndyerabidde nodyerabira oluyimba naye nga awo gye tuyita okwacumulatinga ebyobugagga ne bitandika okujja ebimu ku byokojja biriwa byojjukirako nga byo yagula ettaka lingi Kafeero ssebo mu biseera ebyo yabbisirikirwa yagula ettaka lingi n'agula n'ekyapa kati gundi yabadde nakyo bisirikirwa nina engeri gye neewuunya omwana oyo naye yagambye nti nina ekyapa ky'abaana kya Kafeero kya eka 30 nkirina naye yakireese oluvannyuma lw'emyaka 16 bino bye bakayanira nga tekiriimu oluvannyuma lw'emyaka 16 n'akireeta omuntu bw'atyo omujjawa era ayagala okkulaakulanya abantu bw'atyo abaana gwe bali muvumirira nga bwali omubbi omuyaaya ayagala tebategeera kye boogera atabaagaliza tebategeera kye boogera ate aboogera bonna bandibadde beebaza bwebazaani bisirikirwa ne bamaama baabwe ng'obagasseeko bonna bandibadde bavunnamira mukyalo ono omanyi bisiriki gundi Kafeero era awo mule mirembe yalina abakazi 17 yazaala mu bakazi 17 ndowooza bakazi tutwale 17 kojja be baana abameka abaana kigambibwa nti bali 25 kati tulinda bulinzi gundi bwe najja ewanduleko beewandula ekitegeeza kojja abakazi amu teyabazaalamu anti ekikulu bw'oba obugamba nti bakyala bange baba tebakugambye bakazi boozaddemu baba bakugamba abantu b'obadde oli nabo mu bulamu bwo nsigamba nti abantu abo bonna Kafeero yali yabazimbira oba yabapangisiza amayumba bwe bali naye nga abalinako obuvunaanyizibwa ng'oli agambye nze ndi mukyala we era nina omwana we nogamba nti omulina nti kale genda olabe omukulu nga yakisussaamu oyinza obutakisusa abakazi 20 mu bameka yalibo si saa 2 saagala omufune bubi baali 17 abakireiminga nti balina abaana anti kati kyebibeeredde abantu okutandika okugamba nti alina abakazi babe bati bo balowooza nti buli gwozaddemu omwana aba mukazi wo si bwe kiri osobola okubeera ne mukyala wo naye ng'ozaddemu bangi nga bangi tewayagalako kati ate era oyinza okubazaalamu nga tojja kubeera nabo kuba nti okizudde nti tebabeereka nabo gwe yazuula nti ajja kubeera naye ye Robina n'akakasa mu mutima gwe nti ono era kyova olaba emyaka gyonna abadde nga ne bw'onanya baliwo bwe yateeka mu maka ki bwe yateekamu n'ogamba nti alina gaawali wuwe amaka ge yali ataddemu omukyala gaali Masaaba gokka Masaaba tuli eri sayidi z'egundi z'Ekyaggwe mwe mwali ng'omukyala gwe bayita Nassuuna wano ebbunga tewaali ebbunga bisirikirwa bwe twafuna bisirikirwa ate nga twagala ki ekirala isireke kati gwe singa obadde oli kiraabu ya mupiira n'owangula Champions League n'owangula Premier League kati eri bisirikirwa yali Champions League mwali mufunye ekikopo ekyokuntikko nga tetulina kye twagala era teyayongerako yafuna omuggalanda sijja kyogera bwe ndi
Wate wayinza okuba nga waaliya naye mu mutima gwe yali akkiriza nti kati nina omuntu wa kojja kigambibwa mbu ate teyamuzaalamu mwana. Naye yali akimanyi ne Kafeero yali akimanyi nti Bisirikirwa tajja kuzaala. Timulowooza nti Kyaganda yali takimanyi, yali akimanyi. So abantu bagenda ne bwogerale bajogera biki era n'abaana nabo mbawulira lowoozamu abaana okugamba mbu oyo tewazaala mu taata waffe. Kafeero mwe mwalinga mu musalirawo baana azaalamu. Kati nno ntwala omukisa guno bategeeza. Kafeero yali akimanyi bulungi nnyo nti ne bwalibeera ne Bisirikirwa tebagenda kuzaala. Temulowooza nti kyamugwako bugwe era yafa akimanyi. Nga kye ddogo bajja temwalimu kintu kyonna ebyo kiri scientific. Nga bwe banaakugamba nti kati gwe n'oyo ne bwe mulikola muti era temujja kuzaala mwana temwakwatagana omusaayi gwammwe tegwakwatagana. Ekyo kyetaaga nga kiri technical. Waliwo boosi wange omu yaŋŋamba ye yalina omukyala gwe yawasa naye nga buli omukyala wafuna olubuto taluzaala lukoma myezi 3-4 ne balowooza obaddogo ne balowooza naye batukana omusawo n'abagamba nedda temujja zaala mwana. Dokita akubuzeewo ne bw'oyagala olwayo yafunanga olubuto naye nga taluzaala. Ono ye ne bw'omubamu dokita waali ne Bisirikirwa era nze nenga ajjukira nti yakinnyonnyolako ne ku bantu naye kyabalema kutegeera. Ate tewalina nsonga lwaki abannyonnyola oba teyazaala kasita gwe yali ali naye yali amwagala nga yamumatidde era ng'ate yalekawo nabazaala. Abasajja kye baba banoonya mu bakazi Kafeero yali akifunye mu Robina nga tewali mukyala ku bakazi gwe yayagala yali akirina. Yali ayagala bannansi, yali alina abakyala ab'ebbeeyi naki. Nja kuwa ekyokulabirako. Ono omuzungu yali dokita. Twogere ne ku muzungu. Omuzungu yali dokita. Omuzungu amufuna ddiye. Yali show yali egenda kubeera olayimbye omwana w'omuzungu. Nafunye omwana w'omuzungu. Naye yali bakayimbira. Yali egenda kubeera kyali kivulu kya Simba nga bagenda kukola show eyo ng'egenda kubeera nakivaawo ne banoonya omuntu gwe bakozesa nga tebamulaba. Tebasanga omukyalo oyo nga yali azze mu Uganda ng'akola research. Bamusanga ne bamubuulira buugi oyo Senkubuge. Oba nnina kibaagala nga omanyi omuntu alina kyayagala omuntu ali artistic mu production nawe olwokuba naye yali ku research naye teyamusanga buzibu era bamutwalako mu show Kafeero gye yali akola baali baagala akole n'abiraba nakkiriza. Mukyalo oyo yamanya goba ye yali Catherine yani jjukira erinnya lye nali ndirina muno. Radio Simba ye connecting omuzungu ku Radio Simba gundi Senkubuge. Omukyalo oyo amanya ge nga ye Dr. Catherine Barrett Gaines. Ge manya ge ne batandika okubeera bonna. Kojja